Yes, mujye baleko jona ejaleero ejibakoyeza jemusobodde okukwasako emikono gyammwe oba jemumaliriza jemutana kumaliriza naye nsubira nti nno jona gibeera mirimu ate era jona bwoba ogikoze mulambulukufu bwajo obeera ogenda kufunamu kyebayita kyosimbonanya nkyali Mr. America nga bulijjo olunaku lwaleero ne kano mbadde njagala ate tukayiseewo kubanga ebiseera bisinga tutera nnyo okuwa ebintu ebimu amakulu oba ne tubiteekako nnyo amaaso ate bye tulabanga ebinaffe nnyo ne tutabiteekako maaso naye ate ebyo bye tulabanga ebinaffe nnyo ate mukwano gwange nja kugamba nti binene ate bikulu nnyo kanjogere ku kino nti ebiseera bisinga abaana bangi batera okuvaayo ne bakola bu vidiyo bwabwe awo nga bazina amazina ag'ekisezesezi ag'ekirugo naye nno nga amazina gano abaana bagazina basinzira wali eri mu biyumba by'abawalabu nga bakikwasiganya nja kugamba bwe nti ebiseera bisinga abasinga obungi bavaayo ne babakuba igino naye nja kugamba mukwano gwange nti lino ddagala eriwedde emirimu dino ddagala eriwedde emirimu nti gye buva ne bukoma omuntu yenna oba omwana ono gwolaba akoze ka vidiyo n'avaayo n'atandika okuzinaazinaawo n'akapositinga bambi omwana ono aba agezaako okubanga yeeyozaako kitwaliisa ennaku nti kisitulesi kituuka ekiseera ne kisukka otegera situlesi etuuka ekiseera n'esukka nga omanyi nti naawe embeera gye bawangalyamu emyaka ebiri minene nnyo kubanga naawe kimanyi nti omuwalabu aba akuyita buyisi nti mwana gw'empereza fooka eyo n'akuyitanga bye Nokia ya kamera n'akuyitanga bye iPhone 7 so kati omwana ono bw'avaayo n'akola ka vidiyo kano kimuyamba okubanga akakkanya omutima gwe akakkanya ebirowoozo bye ne bibeera nga biri wamu so bwawulira akayimba akapya n'atandika okukaziniamu era nja kugamba bwe nti naawe gwe nawe naali eyo embeera weeba ekusukkiriddeko funayo kakayimba kowulira ddala mu butuufu akayimba ako kakolera kazinire mu kamazina ojja wulira kubanga music ddagala music mmere ya bulamu kati abaana bano temubakuba igino wabataddeyo ka vidiyo ke n'agamba biki ndi mu kuzina amazina atugende kati gwe bw'ovaayo n'ogamba gwe lwaki tolina kabina lwaki wetiyula bosi wajja kusanga so tetubagambye nti n'okuba nti mukola ekintu kino nti mukikola ogende mu buliri bwa bosi bw'otandika okuziniramu weegeze mu kanzu ye tekutuuka bulungi oziniremu nedda wabula woba ofunyeyo ka time ngulayo ebirowoozo bikuyitiriddeko oli waddemba okukola ka vidiyo ko n'oziniramu awo amazina ge ag'ekisezesezi ag'ekirogo amazina ge bayita akadama dancers agoba ekintu ne kiwooma munnange lino eno ddagala era nkugamba nti ebiseera bisinga lwaki ngambye ekintu kino nti abaana abamu mutera okubeera awo naye ng'owulira amaloboozi gakuyita owulira abantu bakuyita naye nga mutuufu tewaliwo omuntu akuyita because nti bosi we yakuleekanidde emisana yakuboggoledde abamu mumanyi n'okukomawo e Uganda abaana bangi bakomawo e Uganda naye nga buli ssaawa we zituuka ekyo ekintu nakyogerako buli ssaawa we zituuka ze wali okoleramu emirimu owulira ozuuka mangu speedi ng'omanyi obudde bwakulese naye ng'oli Uganda so nkugamba nti nno abantu baneeno baba bagezaako okwezaako stress nawe kyeteekemu gwe ndaba essaawa eno mbutuufu emyaka ebiri nga tolina mu kwogera na muntu tolina mbeera gy'owangalira mu environment gy'owangaliramu si yammwe olulimi lwe balimu si lwabwe so bw'ofunayo ekintu ekikugyako ennaku kikole bwe kuba kuzinazina bwe kuba kuyimba olimba bwa gospel zina bwe bakulani giteekeko obulirize ennyimba ezo ez'omyoyo ebirowoozo bye bitandika okuddawo eyo counseling nnene nnyo nagamba nti abantu abasinga obungi tebeetaaga kubakuba mpiso waliwo beetaaga ebintu ebibawummuza music ono era bagamba bannasayansi nti music ono bw'obanga obadde okamente nga tevaamu bulungi mata n'oteekawo ka music akaseeneekerevu obuyimba obwo obulavas looko obwo bwa baserindiyoni obusenekevu oba bajudi buki obwo send me the pillow buno obu someone loves you honey like that nga totaddeemu bire ebigira boggolako ebiyimba byonna byonna ebibeera birekana so biwummuza obulowooza ente netandiko n'okamente ng'evaamu amata kwegamba ente ebadde evaamu fulasika biri ez'amata ogenda okulaba ng'ente ekola ki evaamu kumpi bidomola 3 so sigambye nti nno ennyimba ezo zenjogeddeko ze mensonize nti mbi wabula kugereza nti music omuseneekerevu akakkanya ebirowoozo akomyawo ebirowoozo by'omuntu y'ensonga nti lwaki bagamba nti music omutuufu alina kubeera wa lege kuba lege talina kuleekaana talina kugira obuli agenda mpola nnyo music wa mwoyo y'ensonga nti lwaki Bob Marley yabuuliranga nnyo enjiri ng'ayita mu music oyo wa mwoyo wa kwegendereza mpola n'awuliranga kwegamba ekintu kyekyo kati n'omwana ono bwe mulaba ng'akozeka vidiyo ke aba tali mulwali wabula stress emusukkako ng'ali mu kiyumba bambi wali eri mukazi wattu amaloboozi ago gakomawo naggamba nti ate bw'oba okombye obwe Uganda wali badde ogendako mu bantu oba n'ogenda mu kyetwaliise rihabu ate byabwerere bya for free genda olaba abantu abakulu babagambe nti banaye nina embeera gye nayitamu bwetubere njagala okunkansolinga oddewo omwoyo gwe obulamu bwe ebirowoozo bwe bikomewo essaawa eno walwala essaawa eno gwoyinza okuba olaba nti oli mulamu oli bulungi okola bulungi naye kati ennaku zino bagambako akagambo katono nnyo n'okambuwala n'oleekaana wali tosekaaseka mu bintu bitaliimu
naye kati boogera kantu katono nnyo n'otandika okumwentuka okuva wava ku kyeyo because obwongo bwakyuka wali olwawo okusonda obusungu naye kati obusungu bagaba katono nnyo n'otandika okuleekaana abaana bo wali tobagirayo bwambe nabiso naye kati obagamba mwenja basalasala munve mu maaso ebintu ebifaanayo bityo because nti mugezeeko okubanga weteekamu embeera eri bwe bawetaaga kuzinazina bwe kiba kizze nga oli waddembe kukola yawo ka video nga ka comedy kakole ebirowoozo bye bikomewo abantu abamu beetaaga jasi bwongo bwabwe kubeera nga bukomawo bukomi yensonga nti lwaki n'akaana akato bwe kaba kawulidde music ono ng'okakubidde entoli bwe kati ogenda akamwenya naye ng'akaana akato tekannaba kuzibula so kyenyiza obagamba omwana bwe bavuddeyo n'akola video ye obanga ali mu kuzina tetugambye ate muzine muyitewo nnyo nga muli mu nnyumba z'ababosi bammwe temumukuba igno temumugamba nti gwe bannange lwaki ofaanana bw'otyo lwaki akabiinako tekuliiko akabiina akamutekenkanakana just abakikozerwa kuba nti nno ki ayagala kwemalako stress ndi obwawo Mr. America nga bulijjo osobola okutwala endowooza yange eno osobola okubanga munnange ekkolera so tugezeko okwekuma kyesinga obukulu ne kino kankiisewo ku eyo mu biyumba muliwo ku lwa Katonda teriiyo ddagala ligenda kusinga Katonda ne bw'onooba oba okola otya Katonda yagenda okukubanga akuwanguza essaawa eno omuntu gw'olaajanira yali ya Uganda nyamba nedda Katonda yagenda okuyamba lwaki wagenda ne Bible nga nayo okuva wagenda nayo myezi 3 gisewo togisoma wagivaako sigera kubanga njogera bingi nnyo mbagala nnyo mwena abagiye kumirako page eno abali ku groups nnyingi ez'enjawulo nkugambye nti boba ng'olina kyoyagala okukola kati akayimba kapya kafulumye oba ka John Black amanyiyo balaba mubuzinyamu okusetase zina otegede zina ebirowoozo bye mutima gwo gutandika okukkakkana teweerabira okugendako mu bantu abakulu okubuulirako ng'okombyewo ozebyo okomyewo embeera omutima omufiriko ogugwo kati eyo wayingiramu omutima omulala abantu bateekayo waneeno vidiyo bateekayo katono nnyo n'okambwala n'ogira n'oli obuuka naye nga nawe tomanyi lwaki oli obuuka wali toli mukambwe oli mukambwe ovaako mangu kyenyiza okugamba olunaku lwayo sigera kubanga nsukkawo mbaagala nnyo engula eyo gy'ogenda okwambala yeye emmotoka gy'ogenda okugula zeze poloti gy'ogenda okugula teriyo ngule endala gy'ogenda kwambala essaawa eno gwe yagenda ku kyeyo ngule gye wanona naye kati engule gye wanona ogivuddeko okitegedde gwe nga toddamu kwambaza muntu mulala yenna ngule gwe kennyini wanona ngule njagala okumakufananyo olunaku wagenda ku internafeya biki mwe mbwammwe abakampuni lwaki mwendwisizaawo okumpa visa biki mwe pasipoti yange mugiremedde kati wabivaako dda sazze kuyomba wabula ndiwo okukubulira ekyo ekituufu kubanga okuba kwogera njogera nze Mr. America